finally Bob Wine ayanukudde Bukedde TV abagamba nti yadusse eggwanga byibe bigambo bye. Friends, I am not in exile. I'm on a mission. Thank you. Yeah. And I'm not going to stop. We are not going to stop. Yes, I'm saying that to me, don't quote me. Because technically, I'm in exile. But spiritually, I am not. I'm on the move. And this move, the final stop, it might not be the next stop, but the final stop will be Kampala, Uganda. President w'ekibiina kya NUP agamba nti ye tali mu exile kujjako ali ku mission mwena gye mumanyi nti yakujjako nakyemalira era nti tatudde so abalowooza nti yadduka nti ebyo mu bisangule mu buwongo ye gyali nnyo era ekyamutwala ajja kukomawo abe ng'akimaliriza nti buli kimu kitambula nga we yakibala mukakkane vuddewo bannange entalo ziri ku mutala kuno nga lwaki fulufiga tayambalira Dictator Mill bannange yasabudde ono naye nga ebyo byonna biva ku ki juzi waneeno Nsambya yali ayinawo kapate Nsambya Furnitures mukapate ako n'ayita omukulu Amiri era twamulabako kapate okwo era olunaku olwa yesterday Nsambya yataddeko ku Amiri restaurant era n'alyako emmere kwegamba ebyo byanyiziza fulufiga omanyi ayagala nnyo mpalaniraako nyomberaako kakati yagambye nti lwaki aba akkiriza kwetaba mu bintu ng'ebyo ndowooza oba teyandikkiriza genda kapate ka Nsambya era ndowooza teyandikkiriza Nsambya kujja bwe kulya yamuvumye n'amulangira ebimere nga ebitawooma kyokka bulijjo wano abeera ku Amiri Foods n'atuwaanira emmere nga weewooma ekifumba ebimere ebitawooma ekyakyeta mu ntalo za Nsambya kiki wakatandika ka business oli masikini walese mu ntalo ezitakugattako kati wali omuntu awagira mene basobola kujja okuleba ebimere by'ebitawooma nate ebimere wano n'ensindika abantu nsaswa sente z'abantu kumbi buli lunaku buli ale ebimere ayomba tebiwooma tebibeeramu munyunza byanema n'okukola n'ebipakingira embwa oli mu kwayiiya wotadde mu ntalo ezitakwatako owaniikirira ebimu olega ebisundo wenna byojjudde ebisundo bikumezeko tosana kwejjako bisundo ogenze mu ntalo ezitakugasa naawe wali weegase kulwanyisa mirembe oba olumu abantu mubeerangayo ne musirika si bwe bakuyise nti jangu ogende nalaba lw'omusana pasita lw'omusana mwali mumukozesa teeke yammwe okumulwanya entalo zammwe naye olw'okuba yalijjuwa naye abala bwe yayimuka yabagamba tebakyawa mugagga tokyawanga omugagga okujjako ng'olina ekikyamu ku bwongo ne muswalaswala mwena ne mutandika okwefuuyirafuuyira nga mutuufu eyo bampalanaaki etuuka n'okuba nga oyagala oyonooneremu bizinesi ye gy'ataddemu amaanyi naye nno nekyewunyisa teyakomye kusabula Dictator Mill waliwo n'akatambi kenaguddeko ate ng'ali ku Chosen Beki ng'asabula ono bba wa Chosen Beki wakeera ku makya n'oleeta akasajja akakubiko ebifaananyi akayina amaala akasamaavu n'okatuuma profesa notta ekigambo profesa kyonna n'okitemerako ettaka n'okaguza abantu nti ka profesa akatayina wadde certificate ya kalimwezi oba yaba katisimu akatunula ekiswalo akamaalo mwagala obulenzi bwe mukomandi nga nzina emirundi 8 nzina emirundi 2 nze ne bakaako nnyo sinnamatira akantu kali kutukira mu magulu agamagulu gamwe amakulu lekera okwogera nonsense gwe abantu bagenda bakujja mu trust tomanyi bantu bakutamwa bameka wakwata kale anotemerako ettaka olw'obwenzi njagala obaleebale bali bakwagala n'abantu abakwagala kati muti amazima njagala obaleebale abakuvaako abakwagala kati ne boyina kati wayenda n'otukokola omukolo ng'oli lubuto nakati olinga alina enkongolo gy'otazaala era ekyakupa kusokola omukolo lwa bwenzi bwo ng'oli lubuto omulenzi yabyogeranga lwakuba n'ekyenzi wakiwona nakyo kimawobe byonna bigenda mu maaso abantu beeyongedde okwekubira enduulu naddala
bana NRM kino kiridde buli omu bagamba ekiri atabaala era ekintu ky'okumenya amayumba bannange mpawa atalikaaba. Ffe tukuze waffe tulaba b'amayumba 10 ng'ennyumba bazizimbisa budongo taka taka budongo nga mulimu ebisenge 12 va ku zino zikyuyi kimu ze tuzimba naye oli n'akuza abaana be n'akuza abazzukulu ennyumba nakati gye ziri ffe yajjajja wange nakati ekyaliwo etemya bukofu teziriwo nabo baleetanga pulaani baleetanga pulaani bannaye temugenda tunyigiriza paka tubuliza mu ttaka. Omuntu omwagala n'olaba n'ekibi kyakola n'okibikkirira n'ogamba ono yewange mubi naye yewange ono n'omunazanaza kubanga omubi bw'ozaala omwana omubi tosuula musuule omuyonja kulaba tekyana kyange kibi kankiyonje kankiweerere kisome naye twagadde gavumenti eno ne tugyagala ne tugibeererawo ne tugyogerera ebirungi kakati bwe muba mwagala kunyigiriza bantu paka kubulira wansi tetugenda kubikkiriza era President Museveni mwekube mu ttooki kubanga munyigiriza abantu buli wamu ne mubayingira mu buli kasonda naye bwe mutukwata ku nnywanto ne tufuna obuswandi temugenda tuleetera bizibu. Omuntu otambula nga akumanyina mana jasi gavumenti tugiwagidde kituufu President tumuwadde akalulu jasi mwatukuyegga bannaye tulonze nti ye President waffe omulungi tumwagala n'okulayira tanalayira nti ye naye ate ne bwe tusula agenda tugobawo omuntu omuwa answer ki bw'oba gwe omuntu omuwa answer ki mubuuze abantu abatuuka ku ground nga ba Ajati Adija Namyalo mugende mubabuuze abantu babatomera nga talina na answer yakuwa abantu kubanga bino ebintu by'okujja wabatembeeyi mu kibuga osobola okunnyonnyola omuntu nga kitegeerekeka omuntu noga munange twagala nkulaakulana ekibuga omugoteko mungi leka tukole bwe tuti kale tuyingire ebizimbe twenyigemu nga 7-8 naye obulamu butambule nti ye naye bwe kituuka omuntu waateeka oluba n'abaana be oba ogenda mugamba ki tuvuddeyo nga tweyongerayo mu mawulire ag'enjawulo juzi waneno gye vuddeko twafuna amawulire g'okufa kw'omukulu Osula Sserunjogi ono nga yali munamagye era yasavingako nga RDC. Waliwo abatestingako obukambwe bw'omusajja ono n'okutulugunya abantu ebintu byeyakolanga naye munange bagamba nti buli kimu ekibaako n'entandikwa kituuka kibaako n'enkomerero yakyo. Waliwo omunamawulire wano avuddeyo n'atabukira bukedde n'agamba nti mbasaba mukomyewo empapula ze mwampandiikangako nga nagezangako kubanga ntaasa abantu ku musajja oyo nti mukomyewo byonna waneeno front page ze mwankubangako bibino agambye katunnyonnole bye tubadde tetumanyi ku musajja ono Sula Sserunjogi. Ngenda kwogera ku musajja oyo Kapteni Sula Sserunjogi omugenzi bye mubadde temumanyiiko obulumi bwe yanteeka ku mutima ng'omuntu n'abantu abalala bannange bangi nnyo akaseera kabeeredde RDC. Ababukedde TV ebintu bye ngenda okwogerako byonna mwanteekanga mu mawulire njagala mugende mugyeyo story gye mwanteeka mu headline mu gataliiko nfuufu ng'omusajja oyo yazze n'abakyamu batulugunya abantu era babasibye ku ttaka ly'e Bujowaali. Abaabukedde olupapula mugyeyo namwe amawulire ago mugakomyewo olunaku olw'enkya ge mwanteeka ku front page nga ntaasa abantu omusajja oyo mu 2013 be yali asenda mu bukyamu ab'ettaka. Nategeera Sula Sserunjogi Kapteni mwaka gwa 2011 nga RDC we Kasangati. Nafuna story gye nakola ku Radio Kingdom program afere b'ekibuga gye nakolanga nga program eno yali erwanira abantu be bafeze oba be babba. Nentegeera nti RDC yali akwataganye n'abafere ne basanga omukadde omwe nakweraawo wansi w'ekisaawe gwe bajjako ettaka yiika 2 abasajja ne beefuula mbu be ba Land Road ne bamulekera half yiika nge basenda ebintu bye kyaviirako omukadde oyo okufa pressure. Story yo bwe nagikola ku radio Sula Sserunjogi bwe yawulya programu eyo nga bamutegeezezza yankubira essimu n'ampooninga nga bwe zijofuna ekizibu. Bwe yakikola ekyo nange mu kutya nakubira tamala emirundi essimu nampa omukisa okumusinkana wali ku kizimbe kya Yuga Chiki kodi Kampala ne mwityamu ne mulaga n'ebwino konze ebiwandiko bye bakozesezza sibebo nanyini ttaka mulala tamanyi mirundi konze naye omusajja ono ampooninze ate muzibu
tamale mirundi yanconnectinga ku mwami yali akulira ba RDC baali bamuyitanga Kano Jacob Asimwe. Jacob Asimwe ofisi ye yalinga wali maaso ga parliament. Oyo musajja Jacob Asimwe yali musajja mulungi nnyo simanyi oba kyali ku nsi kuno. Kubanga yampuliriza n'akwatibwako konza amazima gaagana ettaka omukadde bamusenze yafudde naye mu bukyamu abo sibe babadde bannannyini ttaka yakwatibwako konza ate omusajja amponinze mu weeks 2 Jacob Asimwe yali amaze okukola transfer ya muntu ogu oyo omusajja n'amugye Kasangati n'amutwala ebuyiko 2011 2012 awo wayite mwaka gumu n'ekitundu mbandi awo omuntu nga nkubira essimu angamba Maganda tukumanya olwanira ffe abantu ebafera ku mataka tulina abasajja RDC wane ebujowali atakimanyi kyekyalo ekisooka bw'oba wakava ku Nairo okuta oluguudo lw'Ekayunga nga waliwo ettaka era yiika 18 RDC ateere yakava Kasangati mu misango gya ttaka eri naye ali ku ttaka yiika 18 akwataganye n'omukazi omusoga yafuna leeters ng'Omuganda ne yefuula nti ye muwala w'omugenzi eyalina nnyini ttaka eryo yaliko omwana omu bali mu kujojobya ekyalo kiramba bakisengula awo ku Nairo bafunye ne investor agenda bawa bilioni 7 2013 bwe nafuna amawulire gano nensitukiramu nengenda eyampa amawulire gano bamuyita Anita Tumwine lawyer w'ekitongole bakiyita Uganda Registrations Bureau Services. Bwe yampita n'agamba Maganda mu kooti abantu bano batulemye naye gwe ku radio osobola obalwanyisa konze kale natandika okunoonyereza ku mukyala RDC gwateese mu maaso nti ye administrator era ye mwala yeke yazaalibwa owa kitaawe omukyala oyo nga bamuyita Nancy Kombi kiraga Muganda wa Nsenene era ng'agamba basibuka mpigi. Bwe nanoonyereza ku leeters zino nfu omukazi ono nga tabeerangako muwala w'omusajja yalina nnyini ttaka eryo ng'ebyafaayo biraga nti ettaka lino lyali liriko omusajja yalina nnyini lyo naye bwe yaligula mu myaka gye7 teyasobola kulikyusa kuliza amannya ge kati bano nga balina obukodyo banoonyereza amataka agaludde nga ebyawandiikibwa byago ebyapa byabwe tebikolebwangako oli n'avaayo n'agamba ffe bannannyini RDC oyo bwatyo yakola. Ogenda okunoonyereza ku mukazi ono mu bufunze omukazi nga yafuna letters administration wansenene nagendo kizuula okufu amazima ng'omukazi musoga azaalibwa wali Kasolo Kasolo abantu beyiganga mumanyi professor wa foyo azaalibwa Kasolo ng'omukyalo oyo wa mu family eyo okutuuka ku mawulire ago nava wano nze nengenda ekibuli omukazi ono Nancy Kombi gye yali asula mu myaka gye 68 mu batuuze amo namalamu ennaku 2 nenfuna omuntu ampalidi nti omukazi si Muganda omukazi musoga weewamwe kwe kutambula bwentyo nentuuka omukazi paka bwe natuuka mu maka omukazi ono gyazaalibwa ne mbali codinga ono ni baba waife ebifaananyi ebindi biibino mwaba waife wano aba kibuli eyo ayalwira okwidha ebifaananyi ebindi noono wano n'ebindi noono wano nga byonna mbiri codinga bwe namala okufuna ebyo byonna ebiraga nti omukazi letters ziyafuna nga yeeyita Omuganda si Muganda family temumanyi. Nagenda okumaliriza okunoonya family entuufu eyali ey'omugenzi nannyini ettaka eryo ng'eri wali mu bbuto bayita mu bbuto bweyogerere eyali family y'omusajja eyali nannyini ttaka eryo ekyo nakikola mu mwezi gumu n'ekitundu nendeeta findings zange eri Anita lawyer MP gwe baali bayita Onyango Kakobo w'ekitundu bwe yawulira amawulire gano ng'abantu bulijjo babadde amanyi bannannyini ttaka abali mu kusengula abantu ebintu bya bya fake nankubira essimu nampita nzijukira yampa $1,000,000 nagamba thank you so much. Bwe nategeera amawulire ago ng'omukazi ono gwe ngenda okuswaza nzaala n'okunzaala musoga nakwata essimu nenkubira omukazi ne mugamba Mukaire tyenda akuswaza family gy'ovaamu ey'aba professor muli b'amaani bwe naakola ebintu bino ku radio n'erinnya ly'aba professor ne munno oli eyali RDC ow'embalala mugenda kuswala. Ekyaddamu okunvugira nga nkubye essimu yali ssimu yange kuvuga ng'ono amponinga nga bwe ngenda era okufuna ebizibu jjukira twali naye buzibu Kasangati kati ate eri n'eri nayo okugenda okumaliza bye nazuula ebyo nembiwaako tamala emirundi nembitwalira ne Jacob Asimwe Kano era n'agamba mwana gwe konze it is the same man naye ankubidde essimu amponinga yagamba don't worry we are going to tame her. Oyo omusajja Kano Jacob Asimwe yali musajja mulungi simanyi oba akyali mulamu ku nsi. But that man was so good. Kubanga mu weeks 2
RDC yali azze n'abantu okukola ki okutegeka bajje basende ekyalo bangi babakutte babasibye mu makomera we nakubira tamale emirundi nangamba omanye ekyokola genda mangu nnyo nga tebannatuuka enkya gwekeerayo okusooka osoloza abantu ne chairman mugamba abantu RDC bwajja n'abantu bonna bonna abagenda osenda mukwate ebisi Bukedde TV amawuli ago mwagaliko nali mu jaketi ya black ne munkwatanga abantu balumba RDC ne jambi yanganza ate ntandise okumulwanira abantu tebamutema Bukedde olupapula mwanteeka ku front page yammwe nga ndi mu jaketi ya black omulamu agwa omutwe omukulu gwali nti RDC babadde bamutemera mu bufere bw'ettaka amawuli ago bwe gafuluma munaku 2 State House n'eswala the same RDC mukama weje ko basimwe kano namulaba ne bamuwumuza ku RDC okuva ku olwo mpaka saawa eno omusajja yafuuka omuzibwe nnyo mulamu bwange ettaka bali bamaze dde okufuna omuchina gwe balagambu ono Nancy Kombi yamuwaako ssente aligula bilioni 7 18 acres zitambulira ku nnyanja ku kyalo Bujowali mugende Bujowali n'ekifaananyi ky'omusajja oyo mulaba abantu bambi bye bamwogerako yasibye abaana b'abantu batemere y'abantu ebizimbe by'abantu babimenya omusajja oyo mu kumutya teyakoma okobwe nakola ekyo yajja ku radio gye nali nkola Kingdom n'agamba mukama wange Bishop Kiganda ono bw'otomukuba ku radio bagenda jiggalawo ninze mu 7 nga abadde n'ekyo olw'okuba yali mu lutalo ngenda okujja ku radio bansa moninga koze bannange program era nagikola bibi n'ebituufu nenyonyola mukama wange Kiganda tewayita bbanga waswa namusisinkana emukono nangamba oyo omufere gwe bali bakolagana naye kuva dda atambula naye nagamba gwe maganda twegendereze amaka gange nga nakazimba amaka gange gasooka ga buvubuka 2013 nava mu nyumba yange nenjireka nenzira mu bupangisa anti bamaze okutegeera gyembeera nalina emmotoka nga bagitegedde nenkwata emmotoka eyo abamanya ekitebe kya NUP waliwo garage eri mu maaso wali ng'ovudde kwani ku Maristops bagita Shanghai emmotoka bagitegedde nengenda nenjikweka mu garage eyo muganda wa Isa Kikungwe yali MP be bananyini garage eyo ne motoka simanyi oba yagiguza nateeke motoka eyo nga anti abagenda kunzita emyaka 2 oyo Haji nankwa konze tunde motoka zoli mpanzika yampayo ba milioni oba zali 7 omusajja oyo yanteka ku mbeera embi waita wa kaseera mujjukire ku Kingdom FM nali kumpewo kusaawa nyeze ekiro ngenda okumaliza askari ngajja waliwo abasajja abaze ne boda babiri naye omwali wali wansi alabikanga mu sirikale natya olwokuba manye ebigenda maaso nenkubira IGP kati Tanuyi Steven mu mubuuze nga ye RPC wa Kampala North konze waliwo omusajja je wano balabika bakyamu bagenda okwata omusajja oyo nga alina pisto bamutwala ku polisi y'omwowino bugenda okeera enkya nze netegeke ngende ku odi Kampala okola statement nga bagamba omusajja order yazze bamutadde tugenda okusisinkana ne Tanuyi Serunjoji mpanvu era tujja kubanga mpolampola tugikomyawo mu butundu naye nga ye abasinga obungi mwamutegeera yatogomya Abannayuganda era nga mu butuufu mu mawulire yaletagwamu Serunjoji n'afuuka Serunjoji naye mpolampola byonna tujja kubanga tubitegeera era tujja kubanga tukola ki tubikuwa nakola yesterday King oyo Nyimba Kabamba Igulu yabadde celebrating amazaalibwa ge era yawezezza emyaka 34 bwedu omwana ono yafuuka king ku myaka emito ddala ng'oluvannyuma taatawe bamaze okubanga bamujja mu bulamu bw'ensi yali muto ddala paka olunaku olwaleero wuuyo kati musajja mukulu akuze era n'abagambyeko nti ab'ettoolo bamubanja mukyala bagamba nti emyaka gyejjo noonya omubeezi wasa twagala bazzukulu naye nga byonna bigenda mu maaso abantu beeyongedde okuba nga bakuba tooki mu Butoro Kingdom amu bagamba nti okusanyawo taata we kyali kigenderero ky'okusanyawo obwakabaka bw'ettoolo nti yaddenga oyo King oyo Nyimba Kabamba Igulu kati akuze nti naye amazima mbu obwakabaka bwa Tooro buli dormant era mbu kyebaali baagala mbu tebuli active ng'olaba obwakabaka obulala nga Buganda Kingdom oba oliawo ne kingdoms endala eziri active nti eno Kingdom mbu eri dormant oba kituufu oba nedda nze naawe tujja kubanga tukuleetera
omuntu ng'akuwa bwino ku bigenda mu maaso. Era lwaki ye mu ndowooza ye alowooza nti obwakabaka buno buli dormant, tebuli active. Wali ku NCK TV teweerabira kubanga osubscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga. Bisigadde tujja kubanga tukoma.